Wabadde wakavuye mu town council ya Jinja okumpi n'ekifo ebolesize ebyobulimi, poliisi ya Jinja bwebadde ekwata muganda w'omuddusi Moses Ndiema Kipsiro, ng'ono omuddusi alina likodi y'okuwangulira Uganda emidaali gya zaabu ebiri mu mizannyo gya Commonwealth Games, ng'ogwasooka yaguwangula mu mwaka gwa 2010 ate ogwasembyeyo yaguwangudde mwaka oguwedde mu mbiro za mita 1,000. Akavuyo kano okubeerawo, muganda wa Kipsiro ategeerekese mannya abadde aze kulaba emisinde gy'abapulo ababadde badduka emisinde gy'eggwanga egy'okwetoolola ebyalo, nga muno Uganda mwegenda okulonda ndaba najjikira misinde jensi yonna mwezi ogujja e China. Amangu dalanga emisinde gyakaggwa poliisi ng'ekulembeddemu akulira okunoonyeza ku buzibu emisango ejjinja wiire Ochola wetukidde neyagala okukwata muganda wa Kipsiro. Abantu bakunganye nga balowooza nti poliisi ebadde ekwata mubbi, ono nabo ne baagala okutandika okumukuba, nga wano baganda ba Kipsiro abalala we bakwatidde emigo ne beenyola ne poliisi nga bagamba nti tejja kumutwala. Yes, this is Kipsiro's brand one. Now, this is not. Wano Kipsiro avudde gy'abadde n'ayambalira domina poliisi ejjinja Apollo Kateeba, nga wamubuuza kibadde kimukwasa muganda we. DPC Kateeba naye avumiridde ekyakulira okunoonyeza ku buzibu emisango mu kitundu ekyo Wiire Ochola okwagala okukwata omuntu abadde azze mu ssanyu lye. My brother is beaten. When someone is preparing for his race, you don't disturb him. Yes. So I condemn what has happened. Exactly. And I will not support it. Yes. I will take action against the people who came here. That is all. And if he has a case, let him go to court or other places. Yeah, exactly. Wabula kigambibwa nti muganda wa Kipsiro aliko emisango gye yazza, nga poliisi erudde ng'emunoonya wadde nga bagiremesezza okumutwala. Ivan Rubega yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV1.